nako biwani byonja kunsi kebiwani nze njakwe kankate labe chikude gwe mujja gwa mukechi waliwo alabiriza gwe temugwa mukechi mujja kulendo mbutegwe amulwanire eri na mojja kuyiwa walaji mukechi deri kanyama kibomozi yazze kola najja woli labe kidi eno abo bannesibako oyo mwana wa senge ejindi twala eringa akuyita swidi gwe kati bompita swidi obonzala nitudde waka sebe mmere yaweddewo enkeera agenda kuyeeya mukwano nkubuulire na musente ze nabadde nazo ziwaguze mu omunyi ate omukiga ayogera ng'ali siriyasi kiro mmere yange saagiridde bugumye eyo ufumbireko n'ebyennyanja naleese bingi iwe nojangu ndi amahoro mmere isugire okuza kundisa mukena naye omutuufu tinyine musente eggulo obedde agaba bugabi ate ebyennyanja kanaleesere bingi enva tewali ate ebyennyanja ensawo nezime sente tenzine zahwireho kati omukyala agala sente za mmere tewali sente ya mmere baleese ensawo mukene nsasule kale ninza kuyiya ndebe naye baba bampadde kasente kangende mmanje nja kudde dda ogira osaaka ag'akawunga egenda maaso ensi mwe tutambulira yeeyo mwana nina diiru nga luli kati ng'amugani omanyi bulaaza netaga kumpa koye nti ogenda kumpa ku mmotoka tamanyi kuvuga mwana waliwo ekikazi kyenjagala ogenda okulaba nini ekikazi nkiraga ndi mugagga kale nabasigenze na mmotoka obuyinja buba buyeese abavubuka abakwana abakazi ng'omala kuzimba buyinja weegendereze nze mba bosi n'agamba okiraba naye bwe nkuyisaamu oluyi tekikola kati mbuse baapangisa n'abavubuka n'abakuba empi akuwaayo omutwalo nakkuba oluyi okakasa ndi omukazi amanya nti omusajja gwaliko bosi ate babosi baba bampi nnyo ayina endi emmoloka temugire emmoloka y'abaana amafuta weegali weni kale weni ofune n'akakooti ekooti no zeyeyazika bulijjo za mugagga kakati nogenda okuva eyo owayi basi nenzija mu bbala okubanja nonsindikira kibomozi nambomola kati kalibini yali ani yankubye bawunze oli bawunze yakube sinze yakube sigo amusindise mubala sente nkoli mukamba nawe sente zo zizino pampa kwe nimbadde nzize kusasula kalibini abanja kwata awun kalibini abanja zaki tonolera neya kalima kati waliwo ekirala kalibini kiki kweni waliwo mission endala atwale eri mission zo ziba impossible kweni eno yampibiri zokka kola mwensobi ne kalibini mweralikirivu okimanyi linaga kubene ne side wabi nogana omusajja yampugula olubeno tebakubayo yale luje wakuba kyobola ayo munumbye mubala namugamba tewansasula ate wankube wakyamu kati bano bagula abaye abula baye bali asho nze muzindi ekosho yakubayo kweni kale ambuwebi empino bazongeza ebintu babi dola yalinnya oliyo lwali lw'omutwalo kati lwebiri kati nga mugani olumulinza obutekola zakabadde bbiri kweni gye emitwalo ena kweni kale ngenda kuwa ebiri egenda mu maaso efirimu ekola ki egenda mu maaso kakati yateesezza ne munne kakati nga bajja baako kye bakyusakyusa nakyala ali wano ali maka naagateredde entende naye waliwo yamugambye nti agenda kujja omulaba kati ssebo ayina ebyona David oyo manya ayina amajja gonna naye bw'okyusa ayina ebyona kitegeeza ayina yala zonna bannange eno nemmoloka ya wano naye weekyusa namba plate bagibiseeko egundi olwa okugulawo egyo ebiri bwana bakula batyano baana busudde kooti nno nnene oba omukyalo ono engeri gyatayoza ngoye zabba tamanya kooti bana ekyana gwe bana ensanyusa okulanga bamuyingiza ekooti eragirawo nti nsikire ku sayizi obwaguuga kweri kati ngayingira mu nyumba kwendi bannange omusajja yakuwasa nakuteekamu kayumba akalayisi kumbe yasula mu kolido laba ebitebe byonna bifu kumbe wuwe birimu n'ebiku bane bino ebintu by'emirembe egyedda gino ejagwako dda kumbe ye newolubuteeka teriiyo obugwira bona buti
entebe yamukanga ge mazima ebino ebitebe byaggwako dda modo za zamaani musulanga bweru entebe bino buki buno mubeera n'obwo obunaku obwa layisi kumbe talina kyalamanyi ali mukwolesa maalo naye nga wamanya ebyabakazi bw'aba yamatidde aba yamatidde nga tayingiza omusajja omulala mu kisenge kya bba. Omwami yagenze kukola akolerera mukyala kumbe omukyala amanyi yafunye envuumulo ali ku muvubuka omutali ne ssente manene gwana gwe gulwawo okulabika. Omukazi ayinza okutwala mu buliri bw'omusajja n'owulira toyagala siibula anti gwe ewuwo buli wootuuka mu buli ebiku bikuŋŋaana naye gwe kalinga amugamba nti ndi ttumbu wanje ndi ttumbu ate lulwo mutwala eri naawe nze nagamba kani omala kujja kano olyoka ojja okuzaala nedda nze ndi lubuto lwo. Omukazi amugamba ali lubuto lwe nedda olwo olubuto lwakuvaamu n'agamba olwange lwolina ozaala olina lufunira wange. Nakugamba nti omala kunkakasa nti wano ovuddewo. Laba omuyaayi nkoze ekisoboka kyonna okunyiiza ekisajja nga wa ne bwenkinyiiza kyekyetonda. Omukazi gano amaka yagakoowa dda ekigendererwa kye si kyakufumba wanayagala genda n'omugagga ayina byona kumbe ayina yala naye nga amazima lubadde lu nagakala olubuto lwosazewo ayine tulugjemu tugenda luggyemu asooka kusanga papa tugenda mu maaso ekitegeeza nti alina olubuto era nga yeekebeza kakano oluvannyuma lwa byonna ng'amaze okuyita ennaku amusanza omugagga yayita ssezaala we kwe kumukwata ne mutwala mu ddwaliro labayo gye baakantemedde ti olubuto yaluggya yali amaze okimanya nti mukazi we ali lubuto kati ate olubuto bagenza okudda mu ddwaliro ng'olubuto teruliimu ekitegeeza nti omukyalo ono si mwetegefu ku nzaalira. Omugagga ono bambi musajja wattu ayogeza simbo era ng'ebintu bimukwata mpola aba taayombyeko na mukazi omukazi gw'ayagala ennyo gwa buli kimu lwaki yandibadde ajjamu olubuto yandibadde ambuulira naye nga jjukira omuyaaye yamugambye bw'oba wafunye olubuto ng'alufunidde wano olwo si lwange bweyagala lwange funa engeri gy'onoba wano ojja onzaalire. muno byayogedde bituufu kati taata agezaako mubuuza omwana wange kiki ekyakuviidde okuleka n'okola ebintu ebyo. olubuto naluggyemu wulira omwana bayogera ne kitaawe nga saagala kaana nkazaale kambuuze oyo jjajja oba taata. sikia eyo ensi mwe tuwangaalira taata yawulira nga nawe bejjinja mu mutwe. omanyi kyofiirwa okimanyi nti abasajja batono nnyo abakyafa ku bakyala baabwe modro eyo. Omuwala talaba musajja ono nga bba. kyagala okutegeeza egenda maaso awaddugala weewalaba dadi mbwe eriiso ery'omukuladdugala weewalaba okulaba eryange lirabisa munyenjeru wawange wafaanana watya mbwe awaddugala weewalaba. okimanyi nyinza okukuba omwana yogera bubi ne taata we okagamba kali ku ssimu nze dadi mpa essimu yange dadi mpa essimu yange dadi kano ombogolera ndi kitaawo nze dadi ndeka naye aba dadi oba oli kuki kadi kiki emangala eno gwe mwana gwe gyoyo famire yo omusajja abajje wala omusajja atujje wala mwana gwe lwaki onswazizza otudde wano mu maka tumanyi gy'oli waliwo emirembe kumbe oli eno onooneka bwononese ng'ani gw'ofumbize n'enkodomali nze wanfumbisa musajja ng'ondeetereyo mulabe yenna oba mukyagalako se omusajja oba gwe mwagala kale wuuyo mufune omukawo wange muwa omulala nze sijja kubeerawo na wano. Omwana ne yeekyanga oba nkoze bubi omuwawaabira olabye munnange taata omwana bw'atyo bw'ataama kanve na wano n'alooka amukuba busumuluzo bw'emmoloka mbwanobye bulijjo amukwatirako anobe agenze wa mugaga ayina byona. taata olabye wokambwalidde mukazi wange taata firimu bagiyita omusajja agwana mu kaleega naye ono situmanyi gye baamussa. njagala kulaba katikati kadi ssebo ng'afuluma ng'alyoka amugamba niomanyi akubidde kibebi ayine togenze n'emmotoka
nawe tonsiruwalirako gulawo Getman ba hati nyowe ningambire ki Matayi omanyi bakiriya sente zibansabye ku kontina zange tugende maaso obukadde buna mbu bakiriya bamusabye obukadde buna ku kontaina omusajja ono kali kumbe yogeze ebyo ng'amaze okulaba kino kizze banange bebi gwendi wange nzize tubeere omanyi nti eri nvuddeyo kwenabeera ffenna kwendi olwaliro kale tujja beera ffenna si leero kwendi si lunaku lumu nnaku zonna ogenda kuntwala wuwo kwendi waliyo ki Nisha tewandi kikozi mbu olubuto yalugjeemu bulijjo si gwo ŋŋamba nze newo omuyaya ayinza okugamba bw'onobewa omusajja oyo nga nkuwasa kumba aba akuwa ekikemo amanyi kyotasobola kukola omusajja kati tomanyi kye ŋŋambye musajja n'abakadde bange tunuulira Nisha nze siina kyendi omuyaya nayogera amazima ye bulasi matiriyo bulijjo ayina gy'alaga maama olaba n'emmotoka yino nankaninje omutuufu ekituufu kiri nti omuyada ataddeko akalyebulo yateekako akalyebulo musajja gwe ngalisinyo gulaba guli mu sente zange yayomba yatomera dda bulijjo nga tamanyi ondesizo nyini gwataddeko namba puleti yekatwe maama nfudde bannange ate abayaya bateekako bulijjo amanyi n'amapuleti yagiye mutampeko kumbe yekatwe omukazi yatama gwe nga temumanyi akasajja katalina magezi yatomera kulaba ennyini kikampole gwe tewa naye akasajja nga muli kali gwe omanyi omukazi yatama yakumenyera bulijjo wangamba onjagala kumba talina byonjagala bulijjo manyi guwaavu gugagga naye oba oli mwavu otya ng'ojja kundaba